kulamusiza ko sebo na winyabo awuliriza nera sanyisa okulabako agenda okulaga ku mwanyi yaffe bweri kati saidi zeno ya Bukomera project 2 mwanyi yaffe zogiraba bweti bweri sawa eno wenjogerera nzogiraba ni Bukomero project 2 project 1 sorry Bukomero project 1 kikine kifananye ikiri Bukomero project 1 mwenye fe nzamugiraba wechi wedi zogiraba yeno mwanyi yaffe tulieno Bukomero tulieno Bukomero zogiraba kikine kifananye kiri eno zogirabe iye yambukira ddala mpaka waggulu bwetyo bwiri so mwebale tuwuliriza n'okutugoberera byonna byetukola oyinza nawe tukubirako ku simu zaffe 0772 97 8 93 oba 0753 97 8 93 ate era naawe netukusimbira ko netukukolera omulimu gwo bwe tuti nga bw'olaba mwebale nnyo mwebalire ddala.